Thank you for finding this video series, which is called Mujje Tusome Tuyige Twogere Oluganda, which can easily be translated as Let's Read, Learn and Speak Luganda. In today's lesson, we will be learning some useful Luganda phrases, part 2. In case you want to get in touch with us, please send us an email at oluganda@gmail.com. That is oluganda@gmail.com, or to ms.studios@mail.com. That is ms.studios@mail.com. Some useful Luganda phrases. Laba, laba, laba. Wulira, wulira, wulira. Neetegese, neetegese, neetegese. Genda mpola, genda mpola, genda mpola. Yanguwa, yanguwa, yanguwa. Jangu wano, jangu wano, jangu wano. Genda eri, genda eri, genda eri. Weegendereze, weegendereze, weegendereze. Nyamba, nyamba, nyamba. Kisoboka, kisoboka, kisoboka. Tekisoboka, tekisoboka, tekisoboka. Neerabidde, neerabidde, neerabidde. Kikulu, kikulu, kikulu. Si kikulu, si kikulu, si kikulu. Saawa mmeka, saawa mmeka, saawa mmeka. Ogenda wa, ogenda wa, ogenda wa. Kino kiyitibwa kitya, kino kiyitibwa kitya, kino kiyitibwa kitya. Ekyo kiki, ekyo kiki, ekyo kiki. Nsobola okukuba ekifaananyi, nsobola okukuba ekifaananyi, nsobola okukuba ekifaananyi. Ekyo nsobola okukuba ekifaananyi, ekyo nsobola okukikuba ekifaananyi, ekyo nsobola okukikuba ekifaananyi. Obeera wa, obeera wano, obeera wano, obeera wano. Si kigambo, tofaayo, si kigambo, tofaayo, si kigambo, tofaayo. Contacts. For more information about these videos, please email to oluganda@gmail.com. That is oluganda@gmail.com. You can also get in touch with us through our Skype. Our Skype ID is Oluganda or Tamjo7. That is Oluganda or Tamjo7. You can leave us a message and we'll get in touch with you. Thank you. Bye-bye.